Sawa Allah nanyini buyinza ali muzungu olunaku olumu okyale wano ku nyumba y'owekitiibwa Allah obeereko mugenyi ku nyumba y'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ekyamazima Allah akola enteekateeka ze ng'ennaku z'omwezi 25 abashakifa Siyakase Kimwanyi yampadde umura sebo musiramu wange bwadde ku nyumba ya Allah nonsabira ngende ku umura omwezi ogujja August ngenda ku umura. Oyo ye Mungu buli kimu kijja mu kiseera kyakyo nga Allah yagadde. Qul fayakun yagamba kibe ne kiba. Munnange muganda nga we bali kunsabira abalala tebaberawo alinyagala kunyaba naye omusajja ali ku nyumba ya Mungu agambye nsaba Allah ali muzungu ajjeko ku nyumba ye wano omwezi ogujja ngenda. Ndi kunyonya omwezi ogujja Siyakase Kimwanyi wa Shakifa abagalo genda nange mu Shakifa tugende tukole humula. Shakifa tours and travel ngenda kunyonya Siyakase Kimwanyi yangamba ali okoze ebirungi wetaaga okusiima ogendeko ku nyumba ya Mungu nasabanga nnyo ngendeko ku nyumba ya Allah. Naye baganda bange obugumiikiriza kintu kikulu. Ojja kwagala ebyamangu oyinza obutamalako naye buli lw'ogumiikiriza bano aboogera tebabaako kye bakutiisa. Nze buli omu yanjogeranga ye pakati tolina paasipooti naye nga nakwogera ekyokulya takirina naye nga paasipooti agirina. Ontegeera oyo ne gwolaba nga paasipooti agirina nga tafaananika. Waliwo gwolaba akwogera nga paasipooti agirina naye nga tamanyi na lwaki agirina. Era ne gwolaba nga ali mu kwogera nti paasipooti agirina naye nga tanakyemuyamba. Naye alhamdulillah omwezi ogujja ngenda kukola umura. Siyakase Kimwanyi wa Shakifa yampa umura. Era nsaba Allah amusiime. Sebo muganda wange duwayo gyonsabidde yakoze. Era nsaba baganda bange ayagala tutambule ffenna ngenda ne Shakifa eri ku Sega waawe Mengo. Siyakase Kimwanyi munoonyeeko. Muyina okusimba ebitooke okuva e Kampala paka. Ngenda n'essimu ezi mbabuulira ebiri mu lugendo. Nino genda ko wali ntolere nabbi yupo yatolera nabbi ku salamu alaykum ya nurullah. Allah ndyoke nesibe suuka bweti Allah labbaik Allah onkuba mwakafaananya akadde kaweddeyo. Buli kimu kisoboka buli lw'oba ng'okyali mulamu kisoboka ngenda kunnyonya.